Endobeso. Kugenda mu mukaaga tufama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Tulabe munnafono agamba atya. Hello? Mukunja jebale ko sebo. Kale nawe jebale. Kale sebo amanya gange nze nakalema sebo. Mukunja mbadde njagala kunyambako okwo. Kakati nina omwami gwe njagala. Naye omwami oyo munnanga ansobedde. Omwami gwe mukubira essimu takwata. Bwe mpeereza message obanga musaba akasente azikwata n'azimpeereza. Kati ndi awo simanyi kituufu oba njagala oba tanjagala. Nafunye n'endowooza erowooza nti oba omwami ono mufumbo. Kati gwe njagala kunyamba kunzuulirako okwo mazima. Kati oyagala kumanya ki? Oba mufumbo nkimanye, oba njagala nkimanye, oba alina baala bangatika nabo nakyo nkimanye. Kale gwonayogerako naye? Amba kanja nsaba okimalirize. Kale beerako ku simu tovaako. Kale sebo. Hello? Muko? Wanji sebani onoba? Nze muganda wa Nakalema. Onnanga ate kiki? Anti kakati kyenkugamba? Iye. Ali wano ewange akuba essimu mbu togikwata omwana atuuka na kwagala oba kwekola ki? Njagaza ki? Ate tomumanyi gwe njogerako Nakalema? Mumanyi naye njagaza ki? Anti akubira essimu abalina byagamba naye tokwata. Kyoba osooka okumanyirawo. Kyamukonze siri mukoddomiwo. Kikola nali Nsaga. Eno kitwalo kineesibyeko. Nali Nsaga nekikwanakwana awo ng'azannya nekineesibyeko. Nze bba wakyo. Simanyi nakumanya. Omuntu engeri bw'ojjako omuntu katugeze ngeri ekika ky'ekitole kya sabbuuni ky'osobola okunaaba. Omuntu n'omunaaba n'akugwako n'ali kinaabye bunaabi nemala n'amazzi nengayiwa mu sitenseni. Bannange. Ekikazi kyogedde buli omu ekyola kyenswazizza nezo siziteekezange naawe. Ne naawe ebintu bwe bito tebabyogera. Bwe najjusa n'olunaku lwena simanyi nakumanya lwenebaka nakyo kyekitalimu yadde akantu. Bannange. Kikyolamanya ekikajjo kino ekyawaggulu. Kajja kineesibako tekirimu yadde akagamba. Naye kakati omuntu omukyawoota n'otuuka ku ekyo. Ekiwala siita tenkyagaza. Tenkyagaza okumanya ekiwala kizibu nnyo. Kirabika kirina n'akasagazi bwe nakiralako ewaakyo. Gwe nze ebyakasagazi by'ogamba sibitegedde. Kati ekiwala kyanneesibako omukwano gunnye kyali kinkutte nga kyesimatulako bwesimatuzi n'enziruka emisinde okuwona okutaasa obulamu bwange. Nze kyenkusaba mutwaleko ku musawo omuganda kyali bakirina akasagazi. Akaki? Akasagazi. Bannange wamukwana tolaba naye musajja gwe nsonyiwa obwongo bwe butegeera bulungi. Ye gwe obadde ki? Obwongo bwe butegeera bulungi. Kati gwe muli atategeera obadde ki? Badde mannyonnyola muntu ategeera. Tonvuma nno. Nkikuwadde. Tonvuma. Gwe nkikuwadde kyewasize kasa kya nnyoko. Bannange. Nakalema. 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 Sirikawo. Nakalema.
Nakalema sirika wo abasajja oyo si ekomi musajja nawe sirika Nakalema okabira ngakabye nyoma eyo mungade banakalema twali no anti corruption nga ye mugumu ndabwe ebimanyi naye kakati ono Nakalema atati obode yataka kubye mulanga eravu temanyiranga temanyi bitibwa temanyi bitabo manya amenyede akabye zeze bananke titi babano kana omuntu bwakuvako manya abadde siwo tomukabira muleka agende ekyo tekijja kukola data kiri kye wagamba bwoba ogaba omutima funayo aka plastic original mukweke ekyo kisobola okukola mulekera mu kyalo omukwase muzeeyi osoka muzizika ka plastic kubanga abaana bakulimba nololeta original ku meza original n'omusajja njagadde n'asukka naye mulekere eka maama ne taata amugambe mpayo ka plastic yawe omugambe kantwale ka plastic abayaye b'e Kampala mbamanyi amasiga nze omuntu bw'akaabako ndabira ddala ng'ekizibu aba akyeyambula ate munnange fe ate mu ddiini y'Ekiyisiraamu akwa kati bano bw'obanga abadde mukyalawo bya ddala nga mu butuufu ezziga eryo lirina kyerikukosa ery'omukyala omusajja buli wookaabya mukyala wo lwakuba kati bano Nakalema ayinza okuba abadde bakyali mu sampo oluusi bagamba ngenda ototukungula genda okaabira eri Mukunja waffe wanje aji mukwano we bali kutuweereza kale ekituufu amanya nze Hadi Kasule Rashidi nga mbeera Kabowa naye nze nja kusaba mwana muwala oyo agume ate n'ekirala tewabangawo omusajja omulala ajja n'amukwana n'apapirawo nti ate kati bwe mukwano omuntu sooka omwetegereze omale okumusoma olabe embeera ze ziri zitya abantu abayaayi bwe batyo bangi bakyaliyo mu nsi ku saidi zombi mu basajja ne mu bakazi naye ze kyemusaba aguma ajja kufuna mutuufu ajja tinamponya abatumidde nnyo nsigadde ndi Hadi Kasule webale abasimusimu asuze mutyamwe balekera kutuweereza Yosephine Ebulenga naye bananga agasajja oba gabaaki kyagenda ku mwana w'abandi tekimwagala kati kiri mu muvuma simanyi biki kati ye Nakalema akaabira kyasajja akyabakaabira ajja afuna omuntu omutuufu anaamwagala kale nze sisobola nabbikaabayo ojja bbikaabanga amuti si yakutteko akuleka wennoyo ebye mwami Maka wanje wewala okweleza eggwanga n'Obuganda mamina kati omundabire nyini mukulu Amuti Nsemwemba ono mwogerako ne gavana Semwemba ku kyokuttaso anoza omukyala amagezi gemuwa omusajja amuleke bulesi afune musajja mulala Maka abasimusimu asuze mutya mwebale kuweereza ono kale emisanvu naye Nakalema naye atuleke mbakyakabira abasajja bwe batyo oyo omusajja yali mufere yali azze mmokebera aleke ekabira musajja bw'atyo n'Endobeso njiweerezaako musawo ime buyoga ku ddwaliro n'abasawo b'ebuyoga bonna nti mbaagala nnyo nenjiweezaako n'omwami wange Friday mu kibinge kofi ono kalo nga tonnagwa mu laavu ya mufere balina laavu mama mwebale tuweereza nze Nakiwala Josephine mama Pasco kakati wulira omukyalo oyo bw'akaaba akaabanga eyaddiba aguma ajja kufuna omusajja ategeera bategeera gye bali mwattu abatategeera gye bali n'abategeera gye bali kyabamanya nti oyo si wuwe ave ku muziina nze Nakiwala Josephine mama Pasco bw'oba onoonya abategeera yitirako mu leediyo mwetuli banyinange bino temujja biwole byebe mwewala kutuweereza abasimusimu bambi omukyalo ekimukabya singa nti laavu abula okumuvuma omanye nti omuntu okugamba mbu nolinga ekikajjo kya Wagulu wekitegeeza baaba ogusajja gwali gusiro gwe gutegutegeera agwesonyiwemu ajja afuna omusajja omulala omukazi tadira kyalina omumanya mwewale tuweereza Kisule Friday mukono abali bamanyi nga Senga Nabuuso Senga Nabuuso togumya banno abakazi baddiba ennaku zino n'adibira ddala kitaawe n'akuyita ng'akuweerako n'ekibanja ne ssente enkalu n'emmotoka empya nyamba bw'omutwala
ngenda kuwa ekibanja sente enkalu n'emmotoka yiyo ngadibye ekyo ekiri nga kiki ekimudibiza okutuuka kwe n'ogamba n'atambula okuba okuva ali paka nga tafunye wadde amugamba wadde akusiiya abesusi ng'ate gwe ebyo biriwa siya abasajja olaba bantu bawanda malusu goloza bakusiiza naye bawanda malusu